Aiveni waluona abakyala bavudde ebuddu. Je muri abebuddu. Badenga mbaka munswaze ndi kino chichi. Omuteregalu abakyala bavudde echa dondo. Omuteregalu abakyala bavudde singo. Waliwo abakyala bavudde ebusiro. Abakyala bavudde sese. Abakyala bavudde maokota. Abakyala bavudde kochi. Abakyala bavudde kabula. Abakyala ba Buganda muli ba mukisa. Nga sitabuwa natoro bwa yimbye. Kubanga mwe musose okulaba ku baffe bukyaweza emyaka 67. Era olwaleero luno nga tuli wano sawa sajja Kabaka ine emyaka 67 n'omwezi gumu tetulema kujukira omukyala Sara Nalule Kisosonkole Namasole eyazaala omutanda ku lunaku lw'abakyala bannakazadde tubatendereza kubanga batwetikka mu mbuto zaabwe emyezi 9 ne batuzaala ne batuyonsa ne batutaasa akabi n'okutulabirira okutujjamu abantu okutuuka eno yonna gye tulengererwa Mukama wange Ssaabasajja Kabaka abatesitesi baakoze bulungi okutuwa omulamu ogufa ku bulamu bw'abakyala omukyala omulamu yazaala omwana omulamu yasobola okulabirira abaana n'ab'omu maka ge okuzza Buganda ku ntikko tusaana okuba ne bannakazadde abagendera ku Kabaka byatulambikamu ku nsonga z'ebyobulamu ng'okwewala endwadde naddala obulwadde bwa mukenenya ate nga Kabaka ye munyenye mu kubulwanyisa obulabika nti bubadde busiigibwa nnyo abakyala kyokka era waliwo emikisa gy'obujjanjabi omuteregga gy'awadde bannakazadde ng'okujjanjaba obulwadde bw'okutonnya fistula omufumbo bwe yasiima ensimbi z'emisinde gy'amazaalibwa ge zigende mu kujjanjaba obulwadde obw'okutonnya kyayamba nnyo bannakazadde era abakazi bangi okuva mu Uganda yonna beeyimira nnyo eddwaliro ly'ekitovu lye twakolagana nalyo ku nsonga eyo ate nga bangi bannakazadde abalina ekizibu kino naddala abo abazaala nga bakyali mu myaka emito so ate n'obulwadde bwa nnalubiri siko sell nabo bukosa nnyo bamaama kubanga bebasinga okubeera ku gw'okujjanjaba abaana ababeera nabwo obulwadde bwa nnalubiri nabwo nnyinimu yabulwanako era bannakazadde bangi baganyuddwa nnyo abakyala mwandyebazza nnyo omutanda nebaza maama n'abagereka olw'okuwagira enteekateeka za gavumenti ya Ssaabasajja eziruubirira okuyitimusa abakazi mu Buganda
ebirowoozo, amagezi, ate n'okwetaba obutereevu mu mikolo egikolebwa ku lw'obulungi bw'abakyala, tubisiimira ddala. Nebaza bonna abakwatiddeko ekitiibwa Prosperous Nankindu Kavuma, naddala abo abatubangudde nga bayita mu misomo. Nebaza abavujjirizi bonna abatubuuliddwa. We appreciate the presence of UN agencies, particularly UN Women, and we are prepared to work with you to advance gender issues, particularly to fight violence that women usually suffer. Nebaza Saba Minister Robina Nabbanja, na ye yetabye mu mukolo gw'okuggulawo tabamiruka mu ssaawa ez'enkya. Nammwe mwenna abatwanukudde nga tubayise, tubeebaza. Ssaabasajja Kabaka, ensonga yonna bw'ebeeramu abakyala egguka. Tuli ku kaweefube wa kuzza Buganda ku ntikko. Ekifaananyi ekiri wano kiraga nti tutambula tugenda ku ntikko. Mukama wange Ssaabasajja Kabaka, abakyala bano abakuŋŋaanidde wano olwaleero era abakwaniriza mu ssanyu eryenkanidde wano, beesunga nnyo okuwulira ebigambo byo. Ayibeen. Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafulumu okkuba ebifaananyi n'okola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot, na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo, tusange bonnankulabe ku bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5, oba noti 755 31 731, oba noti 777 noti 23 4 noti 5. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.